Sente w'ekitongo kifanza ku bigezo mu ggwanga kino Ebudani Odongo akuutidde abayizi kwesa n'abamasomo obutentera kwenyiga mu bikula by'okukoppa ebigezo kuba anakikola wakuwa ku kyokya. They pay money in order to get this which they purport is supposed to be the actual examination. You may be aware some of you were in Uganda Road Court yesterday. Six such persons were arraigned in court and they have been remanded to Luzira. Ono kwogera binabadde mukona bannamawulire. Mwasabidde abakulu b'amasomo obutalekerera lunaku lwa leero. Nga babuulira abayizi engeri y'okwetegekera mu bigezo bya sinne ey'okuna ebitandika ku bbalaza ssabbiiti ejja. Bategeeza ba headmaster nti si mulimo gwe bandilekedde omuntu omulala, kyetaaga bo bokka bakyekolereko kubanga kintu kikulu nnyo. Twagala kutegeeza n'abazadde nti kyandibadde kirungi bw'oba ng'osobola kyenyigiramu kubanga kyetaaga naawe omanye kiki ekikwata ku mwana wo agenda kutuula ebibuuzo. Ekitongo yakitangaziza ku muyizi ayinza kuganibwa okukola ebigezo bino olw'ebisale by'essomero ne bagamba nti bino bo tebibakwatako. Tulina abazadde abatalaba kumalayo ebisale by'essomero, twagala bagende ku masomero nga bukyali bategeeragane ne bakulu b'essomero ne bakama b'amasomero ekiwundu nga tekinasamba ddagala. Twagala bategeeragane nabo kubanga ffe bwe tutuukayo ng'ekitongole tetujja kukkiriza omwana kubanga atudde mu kibiina nti ate headmaster ogenda kumujjayo omufulumye tekikirizibwa. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza nga bayungudde abanvu n'abampi okuma bulungi entambula y'ebigezo bino wamu n'okubikuuma. Abapoliisi twabalaze twabakuutiriza okwolesa empisa obukugu obutendeke nga baweereza era tusuubira abantu ba bulijjo abasomesa n'abantu abalala nabo okubawa ekitiibwa. Ono yalabudde abayizi obuteetera kwenyiga mu kukoppa kuba obukodyo bonna babumanyi. Waliwo abakyawandiika ansa ne balyoka bawandiika obupapula ne babuyingiza ne babusonsuka mu peni. Waliwo abakozesa kalkuleeta eziri advanced nga basobola okubbirira fomula ne equations ezimu. Abaana abamu balina obubonero bwe bakozesa ng'okukololakolola okukoonakoona benki. Mungire mwenanga asabye abazadde n'abasomesa obutateeka bayizi ku pulesa ng'abasaba obubonero obuzibu ennyo okuwa ebaviirako abayizi bano okwenyigira mu kkoppa. Mwana bamugamba w'otaleeta nnyo, w'otaleeta 8 ku 8, w'otaleeta 10 ku 8, w'otaleeta first grade nekiviirako omwana okutandika okupapa. Abazadde buli muzadde waali amanyi obusobozi bw'omwana. Omwana tumuteekako kazito kasukiridde ng'ate omanyi nti omutwe tegukolaki. So ekyo nakyo kiria. Okusinga ku kitongo ky'Uneb abayizi 36 47 be bagenda okutuula ebigezo bye bya sinne ey'okuna nga kuba 77 baliko obulemu, 57 be basibe Luzira. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.